Mugamba mutya abekumidde ku channel yaffe eyitibwa LF256. Manya gange nze Faith Care. Gwe wenna alina ekizibu ky'okuba nga ssente zo tezinywera mu wallet, njagadde nkulaga eddagala lino baliyita muleke. Ofuna obukoola bubiri obwa muleke n'ofuna ne wallet yo n'ogibikkula n'ogiteeka mu busawo obubeera mu wallet. Kyawo otandika okuteekamu ssente ssente zo wallet tejja kukalira. Gwe wenna alina ekizibu eky'okuba nga wallet yo tenyweramu ssente lino ly'eddagala. Bw'otyo bw'oba okola. Nsigadde nze Faith Care, mugende mu maaso n'okwekumira ku YouTube channel yaffe.